Weewaawo niyongera okwaniriza munnange gwe yakatweyungako naawe abadde atambula naffe okuva bwe twatandise program STV The Sharp Talk n'omukukuna Joseph Tamale Mirundi mutabani wa Mole Namatovu wamu n'emirundi Yowana amanya nze Simon Chris Makanga tukuweereza butereefu okusinziira wano ku kasozi Ebuziga twogera ku nsonga nga bwe zigenda maaso mu ggwanga naye nga njagala okujjukiza nti tuli mu kaseera ka campaigns naye ng'ate teweerabira nti ekirwadde kya COVID-19 weeki ate sikatwambala bwetuti njogera nga bwegamba nti twebeeremu ekyo kyangu nnyo let me tell you abasajja bano batta omuntu n'omulambo ne bagulya bwe bamala okukola mistakes kati empapula zaabwe tezikyabajjukiza the mistakes they made bwe bagenda ewa president bampaabira tudde abo bonna be mulabanga babaddusa bali ku kintu eki they want more money from government bagamba akaluka era gwe kyova olaba nti Besigye agamba ti muwala wa Kuteesa Mukamuhoozi ye yakola ki yaleeta ebyuma ebifu Besigye you lack at the moral authority to talk as the head of logistics Besigye led a team to Balasha where they bought junk helicopters when it was threatening our survival, the government to survive. Does he have the moral authority to talk about it? Even if it happened, mwala wa Kuteesa yabye sente esinga obungi mu ggwanga zisikandi ezisinga obunene. What do you want? Bahati abasajja tebasirika bwe bayiye ekigambo Bahati yajja mu parliament seeking 7 trillion. Museveni bw'anaakola atya jazita abantu bamwe bajja kufa nze tusobola kumutwala mu malwaliro gaabwe somebody donate yes amalwaliro gaabwe mwe gabateekemu gwe how can you say nti omulwadde bwajja 5 million ventilator line eri bweti waliwo omukazi waliwo bwesijja kwogera bagimugyeko ne bagiwa omulala ye naafa are they talking about the ventilation system Kirivega mawulire gaabwe gakola Museveni yabagamba mu Commonwealth please why don't you use the big vehicles I see in Kampala hiring from the private people he even mentioned ti omukazi eyamvuga e Botswana yali mukazi yamuvuga nga yenna nyine moto bamuga nti your excellence this will create a diplomatic row all delegations must have the same car same type same color ne baleeta motoka zibabbiramu wano ne bamuwangula bw'omukyalo oyo owegenda ejjo ndamulaba yampita emulaba okubaogereramu mukyalo oyo yampita mukyalo oyo be baavema baba batuukirira avema yali azimbye ekintu kye ng'agenda kukyaza babisopo bonna mu Afrika ekyo ekiri ku lw'entebe kaakati ne bamugamba ababbi ne bagenda ne bamugamba ti wooteri yo tugyagala naye chairman Bukenya yali chairman bwe yagamba we booked that hotel purposely for journalists because journalists want to be near the airport. You are stupid, you are an idiot. Journalists send their news through parcels to be near the airport to be transported by cargo planes. Era sente bazitwala omukazi yagamba president mu mwatuletera ebbanja yupe oba mutubuulire tukkirize omusajja yafiira ne mu kakiiko ka parliament ng'ebbanja be baali muleetera bano we need 7,000 beds 7,000 beds nga last ago you can look what 5 ago Commonwealth conferences and you see the turn up Commonwealth erimu abaavu bangi British Prime Minister asulawa ajja kusula ku embassy yaabwe era abasinga tebajja ng'ebitanda kasambu byaki sente ne bazibba because they trick you the public must be ready to die why you don't have oxygen and ventilators okutusa bafatirwa nauba obukooti bwe n'agenda mu parliament you see what you don't know if parliament is on recess and the government want to get money what it does it can use that money certain percentage 7 trillion they are looking for it bajja kutta abantu bonna bano babamalewo Museveni akkirize nga bwe yasasula ssente z'abajaasi be babbira Congo nga bwe yasasula ssente muwala wa Mbabazi yalemeza ku ssimu nga badelegesi bazira banyeeze bakuggyeko kakati akkirize bwe yakuza ababbi be ebyo byabwe
kuba bamanyi nti kati baagala okudominatinga parliament sente ezikwata ku masimu yezikola ki kyobala tumwebaze ne Kasayija bawambye ekitundu ekyo kakati let me conclude kugamba a revolutionary ensures that the infrastructure is functioning for easy service delivery. In addition to democracy, revolutionaries also ensure that there is rule of law, regular, free and fair elections. Furthermore, democracy ensures both the separations of powers and its devolution to different power centers. It is for the above tenets of democracy that when Museveni took power in 86, appointed a minister of constitutional affairs. Yajja nakyo. Nobody should tell Museveni about constitutionalism. Ye yajja nakyo. N'afugira mu constitution nkaga musanvu. Buli omu gye yali atya nti yaleeta ekizibu. Teyatwalako omuntu mu detention order. Which means that the issue is not the constitution, it's the leader, the type of leader you have. Kakati situation gye tulimu mu Uganda yeno mugyetegereze nnyo. Those who are watching me. How is it? Situation gye tulimu mu Uganda nababuulira nti revolutions mu nsi za Africa zibeeramu ziva ku bintu ebi. One, the opposition in Africa is fragmented. In many African countries, political parties rotate around ethnicity, which renders efforts to forge unity against the incumbent impossible. In addition, the opposition lacks money to survive and only resorts to being models of the regime. This means that the incumbent in such a cases controls both his party and the opposition. This is how President Moi maintained the power for 24 years in Kenya. Ukitegedde ekyo kakati Bobi Wine tasobola kwegattana bano bamuleetamu DP block n'agikuba Chameleone toka upesi mayinja uyafa awunya toyinza kumala kuyimba nti bizeemu ne president najja ku mukolo gwakusasa n'oluba nti kati byalazeewo zabadde ngunza n'ogitundula oyo mufu yawunye oyo yawunye twazaalibwa mukazi mwavu era muzeeyo obwavu bugoba obwavu obwaddeni fetuvuma abantu waayi tuyina wetunula famire zaffe tetutomedde bitomere apana wotegerera omuntu nti omuyimwe temumanyi kati Sabiti ayina olubuto wava munne ayina olubuto basajja balaba ayina olubuto lukutegeeza ti bye mwalyanga ewammwe si byolya kati olidde ennyama nga ogenda byamanyirira ntula era buli omala okulya ekyotamanyira ngaenjoka zibuuza ono ye hosti waffe oba bulijjo kakati mbagamba nti one, another important factor is where the opposition has mobilized the masses against the digital election. This is where you are. Or where the incumbent refuses to concede defeat, like in the case of Jakaya Hamu. Bano tebasobola kwegatta ekyo kiwedde. The race has been reduced to two. Museveni and Bobi Wine kati bali mperekeze kakati ekyokubiri league elections nti tulina elections za mirundi ebiri. Museveni has tried to restrict himself to the rules tagaba sente takolaki kakati ate mu gurupu ye mulimu mafiya eno abantu batumwebaze bakasajja baania abalowooza nti bajja kudominatinga parliament batekemu puppets. Kakati tulina ekizibu ti n'aba people power be basonsekamu nabo Museveni tasobola kubuulira abantu nti si bange kubanga gwe bw'obanga oyinamuko omusajja gw'oyagala ne bw'omugulira olugoye totuula naye tebeebaza gwe. Who can tell us the list of mafias who infiltrated Bobi Wine's party? Beyajja nabo bali abagoba b'amayeeri omanyi kapa bwe beeyagala abaana bayonge emaze obbazaala egenda neyekweka negoba amagunju g'amayinja amagunju negadduka kapa nezisigalawo. Number 3 yino. The third case is where the army has intervened to remove the incumbent from power. An example of Burkina Faso, babirungi kyabalemi okutabula amagye. Finally, the death factor can also stop the incumbent. Unfortunately for the Ugandan opposition, all of the above factors do not and have not applied. Uganda's situation is very unique. I've always compared Ugandans to a divorcee who has almost seen it all.
In the 80s and 90s, a political wave of change swept across the African continent, ridding it of single-party dictatorships, with each being replaced with a multi-party system. Surprisingly, Uganda remained an island. Where North African Uganda, let us mitigate one way. Uganda is still private sector. Gwekwata sente ya Misiri eji ujiteke ku ngano tosulawo. Genda Zambia udirect kwa chiemu ujiteke kaunga bomugati tosulawo. A country with abundant food, a country which is running on private sector. That's why for us who have invested heavily in the private sector, ngoniyo njuga kwabo. Wali waba manyi bekukuma bwekukuminga abasabizi muveeyo babakube babasi emitwe bulenzi mwe mudduke muve lwakakamba kati agenze kujja sente za National Security Fund, sente z'abasomesa bazimba. Has the newspaper raised an issue? Sente by now mwagamba kali akatabo kenawandiika abanyampese swaga sente bilioni 65 ezokuleeta radios ne TV sets bazibba. Kakati they are talking about chichi bakulagira abaana badda mu ssomero. Yes, abaana badda mu ssomero. Twabadde tugenda okugula ennyama ente y'omulumbe ne bagituwa sente zino. Pesa iko wapi? Accountability. Pesa iko wapi bavubukamu? Era bebamu abavubuka bebuve nnyo bebamu kagulupu kabwe keeko akayina obujozo bunyange ennagisi. Buli we bubeera wonna bujoga, buli we bubeera bonna ne bujoga, abantu buli we ne bwebajjagala, buli we bubeera bonna ne bwebamba. Bajja kubakwatako wano. Bwe balikwatako omuntu mulisulawo bavubukamu. Bwe mutanveeko mbusimanyi gundi yange bajijjaga. Jijjeeko. Olabe oyo omuwala bwadduka jogo ndi mufuumulemu. Obutale buno bwe bwaviirako President Museveni okufiirwa akalulu ka 2016 era n'obuwagizi bwa President bwino obujozi obulinga ennagisi ez'enjawulo eziri mu butale bwa gavumenti naddala wano eno mu Kampala. Kati nno olunaku lwa 25 omwezi ogw'omwenda President n'awandiikira Minisita w'e Kampala Honorable Betty Amongi ng'amugamba nti owaaye njagala okyuse obukulembeze obuli mu butale obwo onterewo leadership oba obukulembeze obulala. Minisita ono wa Kampala n'alagira omubeezi we Honorable Bena Namugwanya n'amugamba nti akwasaganye akatale ka Owino. Kati mu Owino muno yataba alina okuteekawo obukulembeze obw'enjawulo okutandika n'omwezi ogwa January obukulembeze obugende okumala emyezi 6. Then kakati wetwogera waliwo ebiwayi bibiri. Waliwo ekiwayi ekyagala okujja n'obukulembeze obupya, waliwo ekiwayi ekyagala okusigazaawo Chairman Godfrey Kayongo. Kakati kamalizeyo kano obuzibu buli nti ekiwayi ekipya ekyagala okujja ne leadership empya mulimu omukyala Susan Kashaba. Omukyala ono ali akolagana nnyo n'omukyala inlo abirata mu Luganda mulamu wa General Salim Muganda President Museveni. Kakati omukyala ono agamba nti afuna okutiisatiisibwa okuva eri minisita wa Kampala omubeezi Bena Namugwanya. Agamba nti Bena Namugwanya akolaganira wamu n'omuduumizi wa Kampala Metropolitan. Ate Namugwanya wani omukulu Moses Kafeero naye bwenjagala okuliyirizaamu byenyigiramu president obuvuyo obuli mu Kampala tebiriyo. Let me tell you, tuyina time. Abasajja bano babala nnyo baamanya nti Museveni sente aziyisiza bwakasolo. That's why they are concentrating on Museveni yatuleeta tubakolere mumugambe tinidda sente zaffe tuzina ku patent. Why do you harass Kasolo? Why you harass me? Twatulowooza nti State House yaffe ntituddukanya ggwanga naye twogenza okulaba waliwo abagiyita faamu yenti tibabokka enva bwebeera wano naye kakati their problem yes nti bwe babaza Museveni sente tagenda kuweera na task force, sente an open task force, sente zigenda kuyita mu groups bakuba nakyo nebakuba ono omwami gundi Kisanje nokolema naye ali ansalinga kuba naye ali mu gurupu y'abavubuka eno nokolema kasomulaba nga yeewuuba bwati yeewuuba mu Bank of Uganda nga sente teziriyo yagoba Munyampi Malinga naye Mandela ne Gundi ne Mbire tebakola na statement ku police but their luggages were inside the Gundi.
Nokolema ne kusito omulabanga yeewuuba kaakati Museveni sente teyazibawa yakitegeera. When you dish out money during the campaign ne wabaawo akulikodinga it can lead to nullification. In fact nabakoledde ebintu bibiri mu katabo muno mulimu recommendation za court ne mulimu ne take the merged law. What came out a merger of the Health Act and the then existing election law. How many people don't access? Temusobola kunoonya downloading by'abazungu. Kakati bano bannamugwanya kye baali baagala okukola kugoba baakayongo sente zijje bazibbe nga bataddemu beejenzi. Nokolema neyowa Nokolema n'akwata bano Nakalema n'aleeta bapasa Nakalema nemwolekezaamu kibooko nga 3 nakakanya ku bujozi bwe. Kakati today they were preparing because the president told them these markets were a government land. Nakewakise Museveni yakabasasula sente ne basasula bamugenyi bonna government nebagulira. Kakati today n'abagamba leaders of an organization where land belongs to government bwe muba mubalonda the electoral commission, the national electoral commission comes and registers members. Those members elect their people, their leaders. Tebakikola kuba baagala kuyesolinga naye Namugwanya okyamwogerako. Namugwanya yagamba ti ababodaboda bave mu kibuga ennyuma zaabwe ziriko obubina bafuuwa wala yali tabagobyemu bakuba omukka omubi naye mmwe temuswalako ate enkya noobayita nti mujje temuvaamu kati oyitaani. Kakati Namugwanya atubuulire baleeta abaweridingi obubina bw'ababodaboda ennyuma eziriko emizindaalo bagijjako bafuuwa wala naye mwogera bannakampala nga mwogera ababoda bamulemeramu. Why? The intention yali ayagala kujjamu babodaboda. Let me tell you, omusajja yakola lipooti eyaddiza obutale abantu y'olanya the Olanya report. Yes, Olanya report. Olanya report. Get it. I can get a copy for you. Olanya. Parliament instituted a committee headed by Olanya to investigate and recommend to government how to solve the market issue. Kubanga president naba options zisatu. One, you can build it on your own. I know mudala gwenyanya azimba akatale. You can get an investor. This is where this can. Toyinza kunima nti ab'ekatale k'ewakise ezo gorofa zaabwe mulimu abagagga abalimu. Kakati bwe kigenda okujjira okunsasuza rent kubanga akatale kasawuli yako kalukwago nasikojja wange Seggona nababuli abasuubuzi nga babagobamu. Because what you don't know, a SACCO, a cooperative union, a company help these people. Gwe ngula shares ngula muki nsasula mudaala nti kujja kuba gwange gundi perpetually kubanga bwe tuzimba amayumba ne tuzimba gundi rooms omukolera nti kano kange nange kange nyinza okukafuna mu goodwill. Is that what you are doing? Kitegeeza tebali sasula rent. Our people, you don't tell them. This is where things start. Give them, the Attorney General should have a lawyer. Ayamba abantu bano. Are you forming a partnership? Are you forming a company? We even have different types of companies. Am I buying shares? Okukyusa obukulembeze mu butale, does it going to solve a nkugambye nga babusolovinga batya nabagamba nze nsobola okusolovinga emivuyo gya Kampala mu myezi 6. Kakati gwekola ekintu kimu gamba nti buli alina emmotoka ya taxi ajje yewandiise nayo. Most of those who are making noise don't have vehicles. Emmotoka zaabwe ziri mu kamwa nga wagambye nti mpandiika motoka ku motoka okujja kagina yajjawo kaadi n'aleeta oluveera. Buli omu ajja n'emmotoka ye. Abalina emmotoka mu Kampala ezo zemulaba eza taxi tebasokka 500. Mulimu abalina ebibiri, mulimu abalina ekikumi. Kakati these people don't kali kakodyo nakalema najjayo nengo kupa ba nkubisa omumwana wano ba
nenkukuba nekuba katerera noterera. The intention was before Museveni brings the money clear nga tumaze okuinsolinga mu abaki ne balumba bakusaasira nti advisor wa president wadde mateeka ayinza butakkiriza kunoonya kalulu naye wamulabyeko ewantu wonna yaddubawo kujja bamukuba baba kasita sente zijja nga hunting dogo bakikuba baba kyobulaze mwali mujja kunfunamu obuzibu onjooza ompise mulalu ofulumiza akakiikoko simanyi doono simanyi ofono simanyi mbubankwatire eno bono mukama we yali amutumire ono yali yekukumi ono ngaasindika doono nali mukubye ne bamubuulira nti amukubye amwasizza ne tumukunde yali agamba akakasajja ka New Vision mbukampa omulimu eriyo omulimu miliyoni nalika byenyondo bali gibuliridde bugoloobi ogambye omukyalo nomanyi Susan Kashaba Kashaba mumanyi Kashaba kubulire Kashaba naye aba State House abavuka president yawaaba baba Kashaba yawaaba mu bino miliyoni 10,000 gundi nabiwerekera Kisanja ne babiteeka mu Centenary Bank enenene ino ku Mapera House kakati obisaini nga ne bagenda baba bali awo nga abasajja abapisto abavudde mu State House simanyi omu bamuyita Kyobe omu baali bamuyita Kyobe ye mwanyina wa Nakyobe yazitumizza ne bagamba oyo Kashaba twagalako ebife twabyegobedde ask that woman eziri kwa kaunti musitugisaako without consulting State House how singa mwampita nituva yula emboko nevuga kasirisi twa emboko neyogera ng'abantu emboko neyogera ng'abantu mubazingisa emboko neyogera ng'abantu mpola kakati Kasabe naye his life is in danger. Why? Abantu bano abajja ne bamukimako ssente batayagala kwogera. Is wanted by those people. That woman knows the people claimed who masqueraded as security people. Nti bavudde mu State House twabateerako miliyoni zaffe ku 5 mu bituwe. Kakati oyo mumugambe singa president abadde busy naga nti omukazi oyo amuyise katusabe abakima sente omukazi tabamanyi abamugisaayo sente ku pisto tabamanyi ne bamutwala mu sente ne banka n'abagirako 2 naye singa wankubira ku simu emikono gyogera ng'abantu munkubiranga ku simu emikono gyogera ng'abantu President Museveni nakulegolo yabadde side zeyo Mityana Kyankwanzi ne Mubende yayegedde ebigambo ebikankana n'agamba ye tayagala taakula muntu n'omu amutiisa n'agamba nti people should watch out for what they say. That is a strategy. Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu kibiina kya NUP yabadde strategy okutiisa abalonzi Ibanda wamu ne Kitagwenda yabadde side zeyo omukulembeze w'eggwanga Java wabula ate yabadde ekirihura President Museveni Java ekyewunyisizza yabadde bamuwagira badde bamuwagira bigalo nakwambala t-shirt za okujjako nti yenga national leader ayagala okuba president you go there you got the courage of going there that's okay tebamukubye bane president atayinza okugenda gye bamuzaala that's political maturity semwogere yabagwamu mu 96 nga bambadde t-shirt za DP tubuuze bayite bamuse. So if these people can allow you baliyo what do you expect? Ekirubula kubanga bagenda ne babalimba abantu be bagambye obote balina kibabanja government buli kimu bakifuna so bantu bamusebe ate kakati kwe tolaba ono mukyala gundi ono mukyala mule yaddanga mu State House n'ajoga abantu yagenda okwesimba bote bamubatulirayo kakati Kasayija ne tumwebaze mukyankalanye Bunyoro ne gundi Kasayija bajja kumuleeta abanagenda ewutafiire sente zatuuse miliyoni 4 ezakasolo zatuuse miliyoni 5 kukyankalanye mugenda kulaba emboko bwevuga akalu kano kagenda okubeera mu embwa abasajja baleese omanyiro loleza emigo bazitunda nga akatawuni akakali wano ngewo omugenzi Professor Nsibanga
loole zayingidde ez'embooko mukayingiremu ekyotera wano mukayingiremu ekyotera mulabe embooko bwevuga abali mu lukwono bayinza n'obutalonda embooko ejja kwogera ng'abantu